to support your boy. That is Sharks MC. Wait, let's get a much dance, You want to go? Give it up for the one and only Guna. Then I finish the tomorrow. To come and dance out to the full years. My Douglas Guna representing us Empire to the full years. See what you need? Man, as the one of Premier League, I'm going to tell you that watch together. You're going to subscribing and sharing. To dance out to the world. See what you dance out to the world. See what you need? Easy. You want you gonna want banana. Boom. You put it on the front of boom boom. Can't go color boy put it like who. The worst thing that we put on your car. Come in like who do. Put your body broke off. Dance on the one girl and broke off. The one trap home wine and mono. Let me pack for your body polo. Look at it. I don't know what to do. Defeat. I saw me tell some girl, hey girl, you got a pretty cute face with the fat punane. Kuba gwebulia mo akulabe, hotokula nyo tolina mbalabe. Kuba, esa me tell girl, hey girl, see, bad girl, broke off. Sente kumansi de mi don dada. Oya gala kachi saba mi don dada. Binyu manyo gala wine pandada. Boom. Calling on the 40 pum pum. Bend down to the wine pan the tycoon. Te wezinga we tokola nyo kakun. Bubbly pan. I saw me tell girl zina. Paka kutaka. Guachin kubida ne wezibam. Soko kuma amanya gwan. Amanya ne was Guna UG. 5th Jana Dancehall Messiah. Tugamen dance lo juwade life. Lero chimanyi nze Messiah. Ziza babaddewo. Ziza kununula dancehall. Ebadde good. Badde nina wejizemu naye Messiah nzize boy. Nzize kununula dancehall. Bafana abadde agamba agikuba. King Mike agamba agikuba. Kati ate govuddewa. Anti nabo balina bye bakubako ne bakoma kati nange nzize kununula dancehall we yali aganyidde awo. Binako bali bamuonoonye. Eri abali bamuonoonye. Kati nzize kununula dancehall. Tobola abampita dancehall Messiah. Kikyokola kye tebakola abo. Era naawe okiraba. Rhythm zange zenkuba. Zijayo li dancehall wedda. Back to life. Dancehall wo mu 90s okulaba nga dancehall akomawo nga alina obulamu. Takyalina bulamu kati. Yeah. Olupato lw'okuba olugjawa. Nakugamba like for the first time I met you nengamba nti Patrice is like a language. Okuyiga olulimi it's talent. Language to like olulimi tuyiga bwizi oba okitegeera yeah. So adana ekirala okuyiga ennimi it's talent. Era oba toyina talanta tusayiga nnimi kyovala beri abantu nga boogera olucope olukyoli oluganda kitone kyekyo kyakuyiga nnimi naye nze kyemmanyi like with Patrice dancehall artists abasinga they are talented, they are gifted with that okuyiga Patrice from Jamaica. Abasinga bagamba mu abayimba patwa mu Uganda ebigambo mubate mubimanyi mugattirira bugattirizi ne mugamba kitegeeza kino. Nze sina kyengattirira era kyova olaba abantu like they big up me and golooza lwaki nti nyina emyezi ebiri mu industry naye olowooza lwaki bangeza wali eri so I don't fake up. Yeah. Okugamba nti omuwalo yalabika bulungi anyirira nnyo omwegombye mu patwa. Kiba ekigambo kimu. Be me pre your style. Yeah, just a pretty style there. Ate okugamba nti baragamefunya babadde bazanyira mu ndongo nze bakuba. Yo, the whole dancehall people, them I want me find in the system. Them just a play and romp around the system, but me tell them, me come for kweng and hang them. Bombo clat. Yeah. Muganda nga basinga bagamba nti ennaku zino abayimbi abazza abato abatandika okuyimba batandise bawemula. Gwenga tetukulabako ng'owemula. Like nzera, I'm standing on my word. Nze nti buli omu alina music we. Oli wabanga ayimba ekyobuwemu ye bw'ayagala okiyimba. Buli omu alina engeri gy'ayisaawo ati wanjawulo. Tobola ne music alina genres za njawulo, mulimu dancehall, mulimu R&B, mulimu ki. Ne mu kuyimba oli alina ky'ayagala oyisaawo. Ye wabanga vibes ezo z'ayagala z'abakuba. Yeah. Abasinga balina mentality nti okuyitawo osooka kuwemula. Si bwe kiri. Just a mentality eri mu bantu. Nenga si bwe kiri nti olina kusooka kuwemula okuyitawo. Oza abayimbi abazenga ennyimba ez'obuwemu ze zibaleese future yabwe ogiraba otya? Actually abo sijja naboogerako nnyo kubanga be bamanyi bo gye baagala otwala future yaabwe ne bamanyi bwe baagijja so nze nange nwana kutwala future yange mu maaso. Yeah. Amanyi okweseza mangi nnyo muganda wange wankajja video taddewo biki olina management? Nina management, Ghost Empire management. Yeah, big up on yourself. Where are you? Yeah.
Ghost Empire yani. Yenze. Abasajja babuuza Ghost Empire gye tebamulaba. Yono wano sebo, yono. Aneda siyenze sebo. Ghost Empire. Yegwe. Ghost Empire. Bano just bameni bange bamberako ku kido. Yes sir. Wano tewali Ghost Empire. Yes sir. Management ekolera ki? Management yonna ebikola. Empower accommodation, meals, transport. Nga ndaba ndi fresh buli kimu. Maybe kyalina ofuna audios, videos. Nebirala kyovala naawe oli wano lwa management. Lwaki abantu mutandika mulungi bwe muti ate ne mwekyanga ku management? Anti kisinziira. It depends enkolagana yammwe eri etya. Oba be maasayo nga biri bityawo. You know, wabeerawo ebi going wrong. Nenze kyemanyi most times ekisinga okwawula abayimbi ne management ziba ssente. Oba okitegeera like maybe mu kusayininga oluusi abayimbi like tukyamuka nnyo because tubeerayo eno wansi nga tusafaringa naye ate management wekusanga. Nekuleetera bikino you just sign ebintu by'otamanyi oluusi newesanga edda nga bisudde gwe mu matigga oba okitegeera kati you end up nga bikosa gwe sente zituuka nga yo gundi egamba kirala gye wasayininga. Nze kyamanyi sente zisinga oleeta obuzibu money cause nze kyamanyi osookola n'omuntu nga tomwagala naye ng'ofunawo sente n'okigumira naye ate woba nga tofunawo sente era oba olina onoomamu biki. Olwese ekipya kyekiriwa nti dansolo wange omuli awanjawulo nkubira ddala lwaga dansolo oli mwenyini. Oluyimba lwendesa olupya baluyita punani kitegeera sani song ojja kinoonyerezaako ojja kitegeera fit abaagala okimanya bajja kinoonyerezaako bakitegeere fit naye nga punani it's a dancehall vibe. Lwogera ku bawala abalungi ate era nga babikola mu ndongo nga tebasunala ne babategula nga bali birala. Punani, it's a big song, it's a big jam. Oyinayo ko kolabo? So far sinaba kutayo kolabo yonna. Nkyali kumaanyi gange. Osigalayo kolayo ko kolabo ne bano ba established artists already abaliwo nga Bafana abali mu dancehall. Kyangu nnyo kola nabo. Kyangu nnyo when atuusa okwagala like to do collaborations, I'll go by them. Naye kyenzoga nyinayo collab with SK Simeon lwakuba sinagita. SK Simeon. Gyotambulira mweno wagijjawo ey'obukookolo. Eno bagiyita gangster system boy. Bakibanda bokkangerawo bimanyi. Like kale nze kyenyinza okugamba this is my logo now kyobola njambala buli wengenda. Mask is my logo. Nga ono gamba oba ki oba nkunyonyola enta buli omu alinako kye yaleeta mu industry. Nga ono gamba nti kabakoye wa bunu. Kati ze mask neogikuba mu ghetto bagambirawo okubya ekiguna. Abantu balowooza nti muli bazzi ba misango mwekoka mu bukookolo omwo. No, gwayinza otwalanga omuzi w'emisango neffe tetuli bazzi ba misango. Of course era oli wandaba nga akimanyi nti Guna yakuwa emasika sawa kuntwalanga muzi wa misango. Ajagamba that's his style. Tetulina misango. Just ffe tukuba ndongo yaffe. Akasemba abasinga bakaaba enkookola wazirabyeko. Of course ezo ziba zirina obeeramu. Tewali kubo mutali makoona kyonawo okimanyi naye olina kutobanga musajja to reach at the top. Akagamba kasembayo people dada oluyimba lwange olupya baluyita punani. Go and subscribe, share, like tutambuze dancehall to the fullest ku Spotify yonna gyali buli wamu ne Ghost Empire to the fullest. Big up all my friends them, big up Cloudy, Shata, Feroni, big up Nishali Mulimu, big up Yasini Kawanga, bona batano bange, big up never present amwena mwana chaka biche mukola abagezako kumpushinga. Big up on yourself bona babanji naze ngena kubala bisa boy tebaja sobola bakuyita wa malala asi malala nabo bakimanyi bakuluboto bawakitiibwa. I respect them naye ate nkugambye waliwo tugenda polishinga mbichi bweza
your bombo. Why Bonica is on your bombo? Why? Where you from the bombo? Kansala Sabuda in the bombo. Why? Where are your bombo? Why Bonica is on your bombo? Where you from the bombo? Kansala Sabuda, check me up. Kupululinga kukamba kufa. I am a motiva Banne senga kucha. Nakumana baba kabange logoba. Alokubana, Samitsanga. Atakali yokocha. Ansana kubala baba pocha. Why? Binosivya mpusa. This are my time. Just a busha. Why? This is a very panicam. Champion to the cannabis panicam. Who said that Vicky had done? That's how many years so Mr. Vicky had done. Querima. This is a champion of Anna could be Querima. Well, Molina. That's how I'm going to Tarakuya yo combo. Why Pamika is on your mirror combo. Why you combo? Lenga chilishi taneshi tuko. Tukumenda saltuni furious. Amaya Douglas Guna representing us Empire to the furious. Siwachili. Mana zewa na kutumia lego ni mara ngolipela itapunani. Watch together. Yakala subscribing, sharing. Tutamuza dance saltuni waje. Siwachili. Dance saltuni waje. Siwachili. Easy.